Mu Luganda waliwo kye tuyita okwesoosaako. Okwesoosaako ye muntu okukola kyonna ekisoboka akuggya emize waakiri ayombeko naawe oba alwaneko naawe. Olw'okuba oli muntu mugonvu era nga toli kalintalo, atandika okukola ebintu byonna ebikusoomooza waakiri omukiyi oba omukimbo oba omuzimuli lutandikiraawo okukoya. Singa obeeranga ku mizigo naye ng'omulyango gukufaanagana n'ogwa neighbor. Omwana wa neighbor n'ayita ku mulyango gwawe n'ajja n'ayonoona ku mulyango gwo. Sooka weebuuze, omulyango gwange gufaanagana n'ogwewaabwe naye lwaki ogwange gwalabye nga ttooyi? Tosooka ng'okulya kitinga sooko ddeko mu nsonda weefumiitirize nti lwaki omwana ze n'ayonoona ku mulyango gwange? Kitegeeza nti maama we yamusindise asobole okufuna oluwenda olulwanako nange lutandikire ku mwana. Kakati wabaddewo ekibuuzo ekitambula okuva lwe twajja. Nti abannupu ba hooliganizi, abannupu ba kifeesi, olaba beeyisa batyo nga tebannajja mu buyinza. Bwe banajja mu buyinza nga balina n'amaanyi g'emmundu, bagenda kuyisanga batya abantu. Nga buli akwata akazindaalo nga ne bugingo mw'omutwalidde n'abantu ab'enjawulo abatembeeta Museveni nga mw'obatwalidde, ekyo kwe batandikira. Abannupu ba hooligani, abannupu ba kifeesi, olaba beeyisa bati nga tebannajja mu buyinza. Naye banajja mu buyinza, kinaaba kitya? Balabye akatego kaabwe kagaanidde ddala. Ng'ebigambo bye batuwogerako bigaanidde ddala okukola, ne basalawo bayiwe ssente nnyingi babiteeke mu pulakitiko oba babiteeke mu nkola. Kwe kusindika Eddy Mesiah. Era Eddy Mesiah, mulabanga akaana kali kenjogeddeko ku mizigo. Akayita ku mulyango gw'ewaabwe ne kajja kayonoone ku gwa neighbor, neighbor asobole okukakoonako lutandikiraawo okukoya. Eddy Mesiah mission gye yabaddeko yabadde mpanvu nnyo baganda bange. Yabadde yaakujja ku kitebe bamukubemu empi bamusiikemu empi awo, abaana baliyakitinge mu ngeri eba ey'obusungu bamukubemu empi kubanga tukkirize tugaane. Tulina obusungu bungi nnyo. Tulina obulumi bungi nnyo era nga Eddy Mesiah ennaku zino atembeeta gavumenti. Abeera ku zirayivu za TikTok ne video ng'akola ku Facebook ng'avuma His Excellency Bobby Wine n'okunafuya bannankyukakyuka. Omuntu yenna okumukuba ng'agenze ku b'enkyukakyuka tegubeera musango. Naye ate olina okukozesaamu obwongo obw'enjawulo nti omulabe tomuwa mwagaanya kuwangula kubanga abadde ayagala kuwangula kusiiga kifaananyi kye akiggirayo ddala nga bw'azze akyogerako. Naye nga yabulwa obujulizi nti bano bahuligani, bano ba kifeesi, olaba beeyisa bati nga tebannajja mu buyinza. Naye bwe banaafuna omukisa ogutuula mu buyinza musooke mwebuuze bagenda kweyisa batya? Naye akatego komanda Eddy ne security team ewangaalira ku kitebe ne bafuutu soja ne bakabuuka. Mwebala okusiiga ekifaananyi nti tuli bantu baddembe. Mwebala okusiiga ekifaananyi nti tetuli bahuliganizi. Mwebala okusiiga ekifaananyi nti ffere tulina buzibu ku muntu yenna. Azironga z'oli munnayuganda naye ate kibi nnyo okubeera ng'oli mutamiivu ovudde eri n'ojja butereevu ogende katuuti emimbali ogambe nti nze ngenda okukulembera eswala olunaku olwaleero. Ekyo Eddy Mesiah ky'abadde akoze. Bana Eddy Mesiah, tuli bantu baddembe, tetuli bantu ba buvuyo, tetuli ba kifeesi, tetuli ba hooliganizi. Era n'ebyo ebigenda byogerwa oba kifaananyi kye mwagala okusiiga nti olaba beeyisa bati nga tebannajja mu buyinza. Naye ate bwe banajja mu buyinza baneeyisa bati era bwe tutyo bwe tugenda okweyisa. Nga bwe tukuzannye konte putikadi era bwe tutyo bwe tugenda okweyisa. Tuli bantu baddembe wadde ng'ekifaananyi kye mugezaako okusiiga mwagala okulaga nti tuli bantu ba buvuyo. Eddy Mesiah, siiba ovuma His Excellency Bobby Wine.
Ejjo wabadde ku TikTok ne ba alien nga muli ku His Excellency Bobby Wine mukalakata muvuma nokera ku macha ate nojja wantu we wamuwe wavumye senkulu mandwa wawo singa tubeera ku mweso oba ku malwa notandika okuvuma omusajja wawali nogamba musezi nogamba ameketama nnyo nogamba mulogo nomwogerera buli kibi ekiriyo nekitaliyo ate nkyayokera ku macha nojje womusezi gwe wayogedde kaalya n'abantu nomugamba nti sebo enjala ennuma oba muyinamu akookulya mu kampa oba oyagala kulya mirambo gy'abantu oba oyagala naawe ekitambo kikwata ofuuka omusezi kubanga enva zibeera ew'omusezi buba bugalo bw'abantu giba mitwe gy'abantu gaba matu g'abantu buba bugere bw'abantu ate jjo ggulo limu wagambye nti ndi musezi ate ekikuleeta olunaku olwaleero mu maka gange nkwe ku kyokulya oyagala kufuuka musezi bw'oba toli ku investigation nga tolina kyewanonye oba ononye ekyobeera muntu musiru wa kika kya nabaki. Eddy Mesiah, olunaku olwaleero muganda wange embwa ekusinza okutegeera nkiddamu embwa ekusinza okutegeera kubanga ate ye embwa emanya we bajagala naye ddayo ogambe bakama abo nti bali bantu baddembe nnyo wadde balina obusungu bwabwe n'obwe batunuulira mu maaso balina obulumi bungi nnyo naye ate basobola okukontroling obusungu bwabwe era baddembe nnyo ekitali kummwe ate bempeererezaamu kubanga singa abadde yeekolera itongwa nga gwe basanze ku geeti ya Muhoozi ha nga yeekolera itongwa bukedde ku macya nga gwe basanze ku geeti ya Muhoozi abadde avaawo eitha abadde asibira mu kkomera oba abadde asibira Magombe naye ffe tuli banjawulo nnyo ku bantu abo tuli bantu baddembe nnyo ekifaananyi kye baagala okutusigamu okutusiigako nti bano ba buvuyo bahuliganizi bakifeesi n'ebirala ate ekyo si kye tuli muganda wange naye nga manya ekintu kimu nti embwa emanya gye bajagala olunaku olwaleero bw'oba ozze nga embwa eyita mu malagala ku National Unity Platform esoggayitamu nga tegalidde naye ate nze singa mpitirako eyo ewamwe nja kuba ng'embuzi mmalagala eba egenda gali era baba balina okugigoba mu mangu oba okugikubirawo mbagirawo naye ndowooza olabye nti ggwe bw'ojja gye tuli oba ng'embwa eyita mu malagala kyokka ate ffe bwe tujja gye muli mu buli ngeri mututwala ng'embuzi eyita mu malagala. Eddy Mesiah, muganda wange omwana enzaalwa y'ekalangaalo ffe baganda bammwe mwe baagala okukozesa mulabise ffe ng'ababi ffe baganda bammwe Eddy Mesiah, aba abasajja ne baligenda tebaligenda naawe aba abasajja ne balidduka tebalidduka naawe ye ffe baganda babalina okubeera olubeerera tuyina ebitugatta bingi. Eddy Mesiah, tuli banaku banno tuli basiwufu banno tuyina ennyindo y'emu twogera olulimi lwe lumu mulekera okukozesebwa ng'abagwira okusiiga ng'abaana b'abakitammwe ne bannyammwe nti ddala babi togendanga mu katale okugeyanga omwana wa kitaawo n'ennyokera nina ne gwe nnakigambye olunaku olweggulo yabadde muganda wange Sami ne mugaa w'osanga bageera omwana wa kitaawo n'ennyoko bw'oba owulira ng'omwana wa kitaawo n'ennyoko ye musobya nga tosobola mmuwolereza waakiriyitawo obuyisi teweegatta kuba mugeya. So Eddy Mesiah, gwe okukozesebwa nga beiti okugezaako okulaga nti ffe baganda bo tuli babi ffe baganda bo tuli bahuliganizi eyo y'ensobi ekyasinza okukolebwa tofuukanga omulabi w'abaganda bo oba abaana ba kitaawo ne bannyoko olw'omuzze obuzzi singa omuntu ajja ku kyalo kyammwe nga mugwira naye ng'alinamu kasente n'azimba amaka amatiribona n'akuwa n'omulimu gw'okulongoosa ewaka takukozesanga okubba ettaka lya kitaawo n'ennyoko oba ery'abaganda bo mutuuke n'okusenda ebijja olw'okuba ng'akuwadde ssente. Ekyo Eddy Mesiah ky'oli mu kkola oli mu kulwanagana n'abaganda bo n'abaana ba kitaawo n'ennyoko naye njagala okukutegeezaako ffe tuli bantu baddembe ffe tetuli bantu babi ne bw'ojja ng'eggulo wabadde ku TikTok ng'ovuma His Excellency Bobby Wine ne bw'ojja nga tebuvuddeko wali wa Jenosali Musale
Nebo janga jebufu deko. Walio wana muhozi kaine rugaba. Nona fia ni excellence Bobby Wine. Obusungu wafechebu gendo tuko sachiri chimundi tuve mugenda. Mutima murunji. Tambulo gende kubango ya gara tuja minoko. Na yenga toko oneduako. Toku biduako. Kakate chibuzo chiri chimu. Kufe naba enare mubane muhozi. Ani huligani. Ani chifesi. Bachifesi babera batemu ebisere bisinganga babba. Babera babbi, babera batemu, babera bachi, ebibi byonna. Government ya mwami yowe ikakuta Museveni ani ajisinga amagala amawanvu. Beba chifesi. Ani abasinga obutemu, beba chifesi. Fetuli banna Uganda abateno nyiza byabwe. Tuli banna Uganda abagala okutereza Uganda. Nawe mwogenda okuwangalira n'okuzikibwa olekemu abaana bo ne bazzukulu b'abazzukulu baabwe. Nenge kisinga obukulu. Embwa emanya gye bajagala. Eddy Mesiah tokkiriza embwa okusinga amagezi. Ebyo bye byange. Anita Amongi yagonnomoledde bbaawe magogo amaka amatiribona. Ebukeddi eyo mukyalo. N'ekisinga okwewuunyisa amaka gali gasinga eddwaliro ly'omu kitundu obulungi oba okulabika obulungi. Goge nyini galabika bulungi okusinga eddwaliro. Services zigali munda nungi nnyo n'okusinga eziri mu ddwaliro. Kwegamba bana abantu bagagga olunaku olwaleero n'okusinga Uganda. Bonga sekinnoomu abalondebwa okuweereza abantu. Bali bulungi nnyo n'okusinga services ezaali tuusiddwanga ku bantu. Tetugamba nti abantu sekinnoomu abeebukeddi Amongi gy'akiikirira. Baina okuba obulungi okusinga Amongi. Naye ate services ezirina okubagendako zo zirina okuba ennungi era nga bw'ozipimaapima ku minzaani mu by'obugagga nnene nnyo baziyingiza kingi nnyo bajeti yaazo nnene nnyo okusinga eya Amongi. Naye ate Amongi bajeti ye esaasaanyizibwa ku ye ng'omuntu nnene nnyo okusinga ku ssente ezigenda mu kitundu. Sente zafuna nyingi nnyo okusinga ku ddagala erigenda mu kitundu. Sente zafuna nyingi nnyo okusinga enguudo ezikolebwa mu kitundu. Mu bufunze abajja okuweereza Uganda ne banna Uganda ate kyakyukamu essaawa eno Uganda y'eri mu kubaweereza n'okubalabirira. Abajja Uganda ebaganyulwemu essaawa eno be bali mu kuganyulwa mu Uganda nga yo Uganda tebaganyuddwa. Abajja okugatta ku Uganda essaawa eno batola ku Uganda, Uganda yegattako bo. Essaawa eno abantu bebamu bagagga nnyo n'okusinga Uganda. Anita Amongi amaka muosula bwe gaba gasinga eddwaliro lya gavumenti obulungi ne services mu kitundu mwova oba mw'olina okuweerereza ky'okiikirira kiregeeza oli mukulu okusinga nnyoko. Era lunaku lumu oliyogera emyaka gyo nga mingi nnyo n'okusinga nnyoko. Era olituuka n'okugamba abantu nti nze nzaala nnyabo so si nnyabo kunzaala. Nze nasooka nnyabo ku nsi. Maama bwe yali tannanzaala nze nali najja dda ku nsi n'oluvannyuma n'alyoka nzaala. Teri muntu n'omu alina kuba mugagga kusinga nsi. Teri muntu n'omu alina kuba na kirungi kisinga kya nsi. MP we Bukedia nyumba ye esinga eddwaliro kubanga dye eddwaliro litonya. MP we Bukedia ngate ye speaker wa parliament services ezigenda mu nyumba yo basente zononekerwa mu nyumba ye mundu okugira bilira bakozi biche birungi pani cha nebirala mere nyingi nnyo padde okusingako ezigenda mu ddwaliro. Ojja kwesanga nga sente ezigenda mu ddwaliro lye Bukedia ntono okusinga kuzienda mu nyumba ya Amongi atengera bwe giri sino jja kwesa wabulo jja kwesanga nga sente Amongi zakozesa olunaku ewakawe nyingi nnyo okusinga kuzikozesebwa mu ddwaliro omwezi mulamba. Bajeti ya Amongi ewaka buli lunaku nene nnyo okusinga bajeti y'eddwaliro buli mwezi. Eyi Uganda mwe tuwangalira wanono we tubuuliza ababatembiita muwulira mutya
dala bwekiti bwe kirina okuba mugamba twasama mugamba twerereja naye muwulira mutya mulabe eryato libalansinze waliwo aba NRM bwe twogera bulijjo abatuvuma abatera okuteekayo mu profile picking abataddeko ebifaananyi bya His Excellency Bobi Wine kino mukyegendereze. Waliwo abantu abateekako ebifaananyi bya His Excellency Bobi Wine ku profile pick zaabwe n'ekigendo ky'okubalowoosa nti ezo page za struggle naye ne batandika okwogera ebigambo bino mugenda tutamya struggle. Nze yeekolera nkutamye struggle, Asimu akutamye struggle, Hightower akutamye struggle, Gundi akutamye struggle. Tewaliwo muntu yenna asobola kutamya struggle. Ekiyinza okutamya struggle kiri kimu, kyekyo ekyakuleeta byali bizibu byo gwe oli wulira nga biteredde, then olyetamwa struggle. Struggle si yenze, struggle si His Excellency Bobi Wine, struggle si Rumbuye, struggle si SP Asimwe, struggle si bantu ffe ssekinnoomu, wabula struggle kintu kinene nnyo by'ebizibu by'Abannayuganda nga naye mw'oli. Yendaba y'ebintu mu ngeri y'ekigezi, kwe kuba n'amaaso agataliiko kifu ng'osobola okulaba kazambi n'omulaba nga kazambi n'otamuyita muwumbo gwa mmere, bye byakuleeta mu struggle ng'olabye ebikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga. Naye bw'ogamba nti yeekolera mugenda tutamya struggle, kitegeeza nti wali wa struggle kuba yeekolera. Naye mwana wa muntu asobola osobya, yamala mu lubuto lwa nnyina emyezi 9 nga naye gye wamalamu. Ekyenjawulo ekiriwo nti ensobi za yeekolera zisobola okubeera exposed kubanga omumanyi. Naye gwe ensobi eyo z'okola tomuwonirwa kuba tetuzimanya kubanga tebakumanyi. So bw'okeera n'okola statement nti mugenda tutamya struggle, kitegeeza tewali wa struggle era tobeerangako mu struggle. N'ekigambo struggle tokitegeera, wabula nga baganda bange buno bupeji bukulietingibwawo bannakigwanyizi ng'embwa ennundire mu kiraalo aba NRM ne MK Movement okubalowoozesa nti baamuffe naye ng'ate si baamuffe. Omuntu wa struggle waddala ne bw'alaba yeekolera ng'ayokyezza olw'ebirungi by'akoledde struggle ebingi enkumuliitu agamba a tujja kwetereza luno lugendo tosobola kulutambula nga tofunye mu setback. Omuntu w'omu struggle omutuufu ne walaba Lumbuye ng'ayokyezza amanya nti naye muntu kasita amatuufu gaalese ge mangi bw'aba akozeyo ka blada kamu tutambulira awo olaba ne maama wo ne kitaawo basobola okusobya ate olonze gw'olabye obukulu ng'amannyo. So ebiboosi bya mugenda tutanya struggle bireetebwa munnange bantu ate abatali banna struggle, bireetebwa bantu abatabeerangako mu struggle. Omubuuza nze yeekolera nze yakuleeta mu struggle, ebizibu byo bye byakuleeta mu struggle. Era bw'ogamba nti tugenda mugenda tukyaya struggle, kitegeeza walidde mwegendereze nnyo aboogezi. Mu boogezi bonna gwe gw'otera okuwulira nga gamba nti mugenda tutamya struggle, gw'otera okuwulira nga gamba mugenda tukoyesa struggle naye nga mwogezi era nga gamba wa National Unity Platform bw'akugamba nti mugenda tukyaya struggle, kitegeeza yalidde ebyamuleeta mu struggle ye biweddewo. Ng'ebisibu ebyamuleeta mu struggle ye ng'omuntu biweddewo, yaliddeyo akasente kakati ng'anoonya ekiziti. Waliwo abantu abanoonya ekiziti, zino peji eza bulijjo zo sigenda zifaako ez'abantu abatatulaga feesi zaabwe, just abateekayo ebifaananyi wabu akawunti mu Facebook akawunti. Naye omwogezi okuvaayo kola statement nti mugenda tutamya struggle ng'ate ebyakuleeta mu struggle temwali munze, byali bizibu by'abantu gy'ova gy'owangaalira oba gy'ozaalibwa. Amaaso go nga wagaggula n'otandika okubiraba n'onyiiga pokeera n'okola statement nti mugenda tutamya struggle, kitegeeza walidde akasente nga gwe tokyastruggulinga kuba ebyakuleeta mu struggle yali mbeera nga bwe wagirabanga gyonna gy'owangaalira oba yali nsawo yo nga bw'okola gw'olaba ziyita mu buyisi nga tolina ky'ofuna ng'emisolo mingi. Obusungu ne butandikira ku ggwe n'otumya n'abantu eyo embeera gye bawangaalira n'ogamba kama mbaaya nimbaaya tulina kati okulwanirira ensi yaffe. Essaawa eno bw'ovaayo n'ogamba nti mugenda tutamya struggle era tugenda kuva mu struggle,
ngate bya kuleta kununula Uganda kutuka mu Uganda mpya nebo gamba ngenda kuvamu olwalumbuye olwasimwe olwayekolera nenga ate tunnatuka je tugenda kicho berogezako kutegeza nti gwegala vamu struggle walidde bulijjono nya exit nga nawo nonya tweso sako nga kali akana kennayogedde ko nga bulijjono nya chikujjawo obwavu bwe bwakuleta kitegeza bwawe dewo okunula Uganda kwe kwakuleta kitegeza kwavu dewo twatuse mu Uganda mpya obaggu wamaze okwenunula novawo mwekendereze nnyo abantu abayikola ebyo statement mugea tutamye struggle ngate boogezingaffe nga ne namba zaffe bazirina abantu ekikula ng'ekyo tebabangako bamuffe bwe babaali bamuffe baakyuka dda geno nonyerezeko ku mulwanyi wa Museveni gwe bayitanga Peter Bayingana ojja kumanya kye njogerako bwe njogera ku nsobi mu lutabaalo nonyereza ku mulwanyi gwe bayitanga Peter Bayingana so mwegendereze nnyo baganda banga abantu ebikikula ng'ekyo ngesaawa eno abantu ab'ekikula ng'ekyo tasobola kwogera kwanitaamu ng'ennyumba gye yazimbye amatiribo n'agigerageranye n'eddwaliro ly'omukitundu tasobola kwogera ku bikyamu biri w'essaawa eno naye nga kyapositinga ye video mwe bavumidde yeekolera nga buli lwasanga video ng'evumye yeekolera eyo ye agipositinga wabula bw'asanga TikTok omu ng'akose video ennungi nti Museveni tuviire enguudo mbi enguze ekudde ejjembe egundi weki ebyo tabisheyalinga ng'asobola kusheyalinga we bavumira yeekolera oba we bavumira omwogezi yenna oba omulwanyi yenna oba foot soldier yenna ng'ekyo ky'asobola okusheyalinga nga tasobola kwogera essaawa eno ku bigenda mu maaso naye nga ye buli yeetunusaamu essimu tukoye abagenda tutanywa struggle tukoye nga ye ebizibu by'okuvuma Museveni yabivuddeko takyayagala na kuvuma Museveni ne bw'asanga aka video nga balabisa Museveni ebyo takyayagala kumanya takyayagala kubyogerako sina bikulu nnyo gyali ng'essaawa eno ye kyatwala ng'ekikulu ennyo gyali kulabisa boogezi banne kuvuma boogezi banne kukakkanya boogezi banne naye nga boogezi banne batambudde olugendo lwa myaka ng'esatu oba ena tabakwata nko ku nsobi n'emu ng'essaawa eno agulaba ng'omukisa okukakkanya boogezi banne nyongera okuddamu okujjukiza aboogezi aboogera abalowooza nti musobola okufuuka itongwa muli boogezi balungi mu ngeri yammwe naye njagala okubategeeza nze najja bwange nabagamba amagezi n'ebitone n'abaana bange tebabirisikira kyekikulowooza nti bwe nvaawo gw'osobola okufuuka nze olibeera ky'oli naye ate tolifuuka nze njagala okubategeezaako aboogezi abagamba nti muli bankyukakyuka naye ng'essaawa eno bye musheyalinga tebikuba Museveni bikuba ffe bwe liba erinnya lyange ly'eddene ŋŋenda ddibaazika mu jjenja muli kime mulirinziriza ate mu bulumi bwe linnya lyo litususse mu kkiro tulikomezzaawo ndyoke ndiddemu ate ndi wawule ndiyoyo terisingeko ate ne ku luli we mwalitwalira mwe musigaza agammwe amagubu kuba amannya agammwe galiko likodizi z'okulya ssente nkiddamu mwaboogera bwe liba erinnya lyange gye libaluma ŋŋenda ddibazika mu jjenja muli kime ndabo bamusobola oddiko ngojja era bwe nnaaliba waamu ewiiki mujja kulinziriza nti erinnya lyo liiryo litususse mu kkiro mu mulondewo gali agammwage mwagubye dda bwe njogera okugubya erinnya ye muntu asobola okuvaayo n'akola statement nti ffe twakola bwe tuti ffe twapanga gundi ani ono segawa ffe twamukuba ffe twamuwamba tuwayirize gavumenti enkya ne kivaayo nga gavumenti atefunye oluwenda ng'esinziira ku statement yo tyaba nnuku bebaayo kya Eric Mwesigwa pass ng'esinziira ku statement yo mwekyogambe ekyo kyasimatuka busimatuse nze nga sajja gifuula mboozi nze nga sajja gifuula mboozi nze nga sajja kwogerako nze nga sajja kukkakkanya so bwe liba erinnya lyange ly'eddene ŋŋenda ddikwazika kyangu enkyoli kimi
ndababu osoboro diko ongoja. Ero jakuli nziriza, olonde yeri gubu. Aba singo tuwa ugeria bako zensobi tomoni. Nefere tutunuli na nsobi zaba, tutunuli lebi ebiru njinewe chiba chitono nga chagatako. Bafumye His Excellency Bobby Wine, waliwe ya kera na akola statement, di Bobby Wine tocha ina chotu gamba. Toina chidako. Watu gamba tuwi kwase. Nebidala. Na statement hizo wazikola baganda. Muntu yomu na jela na akola statement. Na gamba, mtibiba wamba segawa. Wachiteke ku government. Na wa itaka sera katono. Obo bude butono. Government neyo cho mwana pass. Ne gamba, ntia aba nupu biba mocha. Nge sinzira ku statement yoriji ya kola, ntia aba nupu bako lebi kolobe wabiteke ku government. Nenga yeye mtukufu olwaleero. Nga feba chamu. Ngera nebya sharing olunaku luno olwaleero. Bikuba fe baita abachamu. Baba alowooza nti feba chamu feka. Njagala okutegeezaako. Tebasikira mutwe. Tebasikira bitone. Subula okubeera owakabi mulenio. Era osobola okugattira ku mulenio. Na yeru na olubimbi runene nnyo ku bantu abalowooza nti musobola okuddugusa mwekka. Nkiddamu. Luno olubimbi runene nnyo ku bantu abalowooza nti musobola okuluggusa mwekka. Bwe tubeera mu bufumbo, waliwo omukyala gwe tuyita Kaddulubaale. Kaddulubaale ne mukyala muto. Mukyala muta ayenze. Ekyalo kyonna. Ayenze kuba cameraman. Ayenze kuba mwalimu wa bus. Abachinjaji bamuchinjaji ya bus. Ayenze kuba teme nyama. Ayenze kuba pakasi. Ayenze kuba tamivu. Era omwami yamusina dda. Niya gamba abeerewo ku lw'abaana gwe ate bw'ozaala ka baby ko ne kakuonona iyo tukakatuge. Naye Kaddulubaale bamusanze mu stenseni ng'ayimiridde n'omuvubuka tetwategedde oba babadde beekwano babadde battakyama ne bamusanze ayimiridde ng'era beriko distance ne bitaputibwa nti Kaddulubaale mwenzi mukyala muto ayenze ku kyalo nga ne mu baana baalina tulimambo betwoteeka kasoba ba mwami wa waka basemaka yali olwaleero mu kukiya. Noku kimba, noku jerega, noku vuma, Kaddulubaale atakwatibwanga ko mu nsobi yonna. Wabula olwakino, ekitone nnyo nti yayimiridde n'omuvubuka ku luguudo. Mukyala muto, Kaddulubaale, babagenda kompola. Sibe bulungi mweraba, aluta, kontinyowa, nze yekolera itongwa.